Natunulidde video eyo eya muganda wange Chicken ng'ali mu kuwanyisiganya ebigambo ne taata we ne musaasira. N'osaasira Chicken? N'ensaasira Chicken. Kubanga Katonda we yamala dde okugamba nti ggwe ate mu ddiini zonna nze mpanya ekitiibwa ekintu ekirabikidde mu ddiini zonna. Lwaki? Katonda aba akugambye nti ekyo it is a must. Ali ne President w'abasuubuzi John Kabanda mu ggwanga Uganda ng'akulembera ekibiina ekyo bayita FUTA, Federation of Uganda Traders Association. Otugenda obeera nga tuwayawayaamuko naye nga sinabagenda eyo kambanjulire baana balenzi ba Baraka Performers ndowooza mbamanyi bulungi nnyo. Abo nno batambudde mu nsi eziwerako nga bakikiridde eggwanga Uganda wakati mu kusanyusa abantu beeyo. Bagenze London, bagenze Bungereza, bagenze mu Amerika, bagenze ne Ukraine baatuukayo abaana abo, bagenze Dubai nga bazina banyumisa eggwanga. So celebrating emyaka 10 era bagenda beera ku National Theatre wakati w'ennaku z'omwezi 5 ne 6 ennaku 2 omwezi ogwa April. Bagamba ki? Bagamba just bawagire ne tiketi yaabwe emitwalo 3 VIP emitwalo 10 ate emmeeza yakakadde onyumirwe abaana abo. Kati nno bino ebifaananyi ebyenjawulo nga bali e London, bali e UK, bali e Dubai, bali e Switzerland, bali e Spain, bali abaana nga b'amaanyi abo. Baana b'amaanyi nnyo. Era bw'otaabeereyo ku National Theatre simanyi gy'onabeera. Tiketi ya mmeka? Tiketi ya mitwalo 3, mitwalo 10. Jakujja. Kati gw'oli mu bede eyo eba ya 10. Ngandeka nze sigisobole ye 10 naye nange nja kulwana nnyo mbeerewo kubanga munnaye gwe totera kulanga bya bulimba. Asiranga bya bulimba. Kati basewo ne bannyabo awo nno we tuli. President Kabanda nze mulina naye tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nnyo naye President ensonga ye tugenda osooka okwogerako ye ya Chicken taata we. Ensonga taata we nnamba emu mbadde nkusaba. Naye President jangu obuuze. Jangu obuuze. Kale. Jangu obuuze President. Oli otya nnyabo? Ng'otubuzeeko nnyabo. Obadde walaga wa nnyabo? Nga wendi. Nkulaba ng'oli bizalo nasema okulaba wali smart. Ngogenda mu mikolo. Weebale kujja kumbuuzaako. Nawe weebale kulabika bulungi. Kati gy'oli eri? Weebale kumbuuzaako. President oyagalwa abantu? Abantu banjagala ate nina omutabwana n'abantu. Naye ne bw'oba ng'oyagala nnyo abantu era ababye ennyo tebabulamu mwene ensi mwe tuli. Naye nze kansooka okulamusa ku batulaba bannyabo ne bassebo bannaye musiibye mutya mwebala obuweereza bwonna bwe mukola ku buli mutendera mwebalire ddala. Erinnya lyange nze John Kabanda ndi President wa Federation of Uganda Traders Association FUTA eyo nebeera mbuleera body egatta ebyobusuubuzi mu ggwanga lyaffe lino Uganda. Mpozi kansoko okugamba abasuubuzi mwenna nti ekintu kyakyuse kati tukozesa kageemu bagiyita Ssaalongo Kago. Essaalongo nalabye ng'ogiranga ne ngamba President nga tampa bulawo. Zezikabejja Ssaalongo Kago y'amaanyi era buli muntu yenna gyettanire kubanga bannaye kye nayagaddeko oyo omwana Jeje Brayo ensonga eri emu nti kyakola yategeera abasuubuzi obwavu bwe baliko n'abanga ebintu babitikka ku bbeeyi eri so cheap ate mu ngeri yemu byanguwa okutambula nti wooteekerako ebintu olubawa bwoti ku Kago ebintu nga bitambulirawo. So basebo ne bannyabo tubasaba abasuubuzi abandaba mwinna oba oli Sembabula oba oli Belgium oba oli wa noonya Kago gye bayita Ssaalongo ezinantameggwa. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mulina enteekateeka nammwe ng'ekibiina kya FUTA okuleetayo gundi eyo nga ya FUTA. Tulina enteekateeka naye katusooke tuleke Ssaalongo agira akyalera abanaku. Kale ensonga nkulu nnyo. So ensonga ya Chicken taata wagirabye? Ensonga ya Chicken nagirabye. Naye kati nze nno nange kati ninayokko omwana oba abaana sajja owa wano tayaziba nzaalo era nga tusaba Katonda abatuweemu ebirungi ate atuwa obusobozi era obuzaala abaki abalala abaana abalala.
naye omuzadde mu nsi eno taba mubi. Omuzadde tasobya, omuzadde taba mubi, omuzadde tasobya, omuzadde tanenyezebwa. Ate bwe kyatuuka wano mu regioni yammwe mu Buganda, mwana wattu ne gubula asala. Lwaki gwabula asala? Nti baawa omuzadde ekitiibwa kye bataawa muntu yenna. Bwe kyatuuka mu Bayibuli, Katonda n'aggamba leka naawe nze ndikakasa ntya nti ompe ekitiibwa nga tukiwadde bakuzaala, kubanga abo be bakatonda b'oku nsi. Kati mukadde wo ayinza obutakulabirira, naye bw'aba takulabiridde, eyo yebeera enteekateeka ya Katonda. Katonda yaba akiteeseteese, yateekateeka byonna. Era gwe kikulaga nti Katonda ogenda kumuwa ekitiibwa, kwe kumuwa ekitiibwa ng'ate teyakulabirira. Kubanga omuzadde tasobola kufukamira ku mavi abiri naga mwana wange nkwetondera, oba oyebye nnyo. Gwe muleke akole byonna ebiraga nti gwe bikutyoboola mu mbeera yonna, naye gwe sigala nga mukadde wo kyamuwa ekitiibwa. Era natunuulidde vidiyo eyo eya muganda wange Chicken ng'ali mu kuwanyisiganya ebigambo ne taata we ne musaasira. N'osaasira Chicken? N'ensaasira Chicken. Kubanga Katonda wo yamala dde okugamba nti gwe ate mu ddiini zonna nze mpanya ekitiibwa ekintu ekirabikidde mu ddiini zonna. Lwaki? Katonda aba akugambye nti ekyo it is a must. Eddiini y'Obusiraamu yasosowaza omuzadde, eddiini y'Abakatuliki yasosowaza omuzadde. Kakati gwe mukadde wo oyagala akole ki? Kale teyakulabirira, teyakuweerera, oyagala jjafukamira agambe nti amuvere sole? Mukadde wo tasobola kwetondera, kubanga yakuzaala. Teri atayagala kulabirira mwana we, teri atayagala kulabirira muntu we, naye wabaawo embeera emuleetera ekyo gwe kyolaba nti nno tekyali kituufu mu maaso go. So mu mbeera efaanana bw'etyo, muganda wange Chicken mukyamu anoonye taata wa mwetondere. Chicken, you should look for your father, omwetondere kinene kino kye wakoze. Taata wo n'omubogolera n'omugamba teyakulabirira, kati bw'omulabisa nsi nga bye boogera ennaku zino, mbw'oli mu kulabisa taata wo bw'ogenda kujjawo emikisa, era ojja kusigala ng'oli ku butiktok obwo nga bw'ogula akamotoka ka miliyoni 25 ku 3 ne weeraga ensi. N'ensi tekomaawo. Nze kyampisizza bubi, ali mu kuyita taata we mbugwe nnamba emu. Tomanyi nti no bw'owa mukadde we ekitiibwa naffe abakulaba tukuwaate nnyo respect. Nze natya ebintu by'okuwa abantu ekitiibwa. Ogenda n'owa Ivan ekitiibwa, era kyovula muganda yakiyita ekitiibwa. Bw'omala omuwa respect, omuzungu gy'ayita respect, ife gye tuyita ekitiibwa. Gwe n'olowooza nti okiwadde Ivan, enkuyanja y'abantu yonna ekwetoolodde n'ekuwa respect, kubanga owadde oli ekiki ekitiibwa. Abantu abakulu balina okuweebwa ekitiibwa. Kyova olaba musaza mu Central Region wano ife tulabika ng'ekitagasa, ate nga Katonda yali atuwadde ekyengera nga capital city eri wano mu makkati. Tuyinza kuddira muntu mukulu n'omuyisaamu eggaali mu mbeera efaanana bw'etyo. Chicken, wakoze ensobi, sisobola kuyimirira naawe. Tolowooza nti nno ne taata we yakoze ensobi etya? Omuzadde tasobya kiri kye yabadde agamba. Kiwaliwo yagambidde mbu kankusomese kuba nange ndi muzadde mbu ky'olina okukola. Kati gw'oli muzadde wenkanankana ne taatawo. Tomanyi nti buli mwaka oguyitawo olina dipulooma ekweyongera ku mutwe mu kumanya, ey'okumanya n'okutegeera. Kakati gw'ogenda kusomesa ki taatawo ku bulamu bw'ensi? Kubanga taata, nze nga bwe ndaba, waliwo ebintu bye najajinganga taata wange nga ndi muto. Naye buli lwe neeyongera okukula nga kino nakyo kifaanana bwe kiti. Taata yakolanga kino lwakino. Kubanga ogenda n'olaba abantu abayisa mu bakulembeze baabwe era eggaali. Kubanga toyinza bw'onooyisa mu taata w'eggaali, ani agenda okugambako? Wala maama ebbanga lyonna baba banafu nnyo gye tuli. Kyovula maama bw'agamba ekigambo okikola. Waayi? Kubanga olaba nga kakanye gy'oli. Maama ebbanga lyonna aba mukakamu gye. Kati weetagawo omuntu aboggola nti don't do this, nawe n'otakikola kubanga taata aboggodde. Ne Chicken
n'oyimirira mu lujjudde lw'ensi yonna ng'ekulaba ku live n'ogamba gwe namba emu gwe namba emu gwe Chicken. What to disappoint nze nnyo. Era you should look for your father. Omwetondere mu bwangu ddala mugaye taata wano ndisole kubanga bino byewabadde ogamba kankusomesa omuzadde kye yali badde akola eri omwana gwe wabadde olina okudda ebbali n'ova ku live n'ogamba alo daddy taata byenjogedde nkusaba onsonyiwe naye taata mbadde nkwagala mu nga gw'osaba taatawo ate mu bwetuwaze obw'ekitalo n'olyoka oweereza jjajjaawo 13,000 n'oyimirira ku media n'ogamba nenkuweereza ssente. What is that? Ng'omanyi jjajjaawo kye yakusigamu okubeera obubeezi naawe olaba ne bw'aba teyali naawe kubanga abazadde be bagaba emikisa. Nze nina ekizibu kye nafuna mu byaffe bino. Oli nempulira nenoonya solution nga buli solution gye nnoonya obwongo bwange buŋŋamba look for your father. Nga buli kimu omutima gwange guŋŋamba noonya taatawo. Munnange nga nvaawo nga ŋŋenda taata wange yali wala liyo nene noonya omusika wa jjajja wange nengenda ne mulaba wali awo mwami Kaira Godfrey nanteekako emikono nansabira busabizi bwe navaayo nze nanga nzikakanya ng'ekizibu kiringa ekiwedde. Munnange waayita ennaku ezi ebintu byonna ne mbiwunzika kyali kyetaagamuko ne ku ssente miliyoni nga 5 nenfuna n'omuntu n'azimpola n'essawa ya kakati zisasulanga nensasula ssente ekizibu kyange kyonna nekisaanawo era nentebenkera n'essawa ya kakati nina emirembe. Chicken ng'oyimirira mu maaso ga taatawo ng'omugamba mbu nze leka nkunnyonnyole omuzadde kye yali badde akola eri omwana halla ku midiya. Tolowooza nti no Chicken ono alayika yeetaaga omukwano gwa taata we naye taata we gw'atamube alaba nga ayagala agumulaga atya ebbanga lyonna ffe abaana ffe tulina okweguya eri abazadde baffe. Ffe tulina kubeegulako bweguzi kubanga be balina n'otusabira emikisa. Kati gwe bw'ojja essaawa zino ate olabe otandika okusomesa taatawo nkwewuunya olw'okuba olina akamotoka ka Subaru. Oyinza okumaliza nga mu nsi muno ovuze Subaru nga gy'okomyeko oba okuvugako n'ovugako mu maaso awo ne bikwekyusiza. Olina okunoonya taatawo omwetondere ate ne maama naye munenya lwakuba bamaama tetubanenya nnyo. Kati ensigo eviira ddala ate wansi ku maama era omuwulira maama wange yandabirira gwe ssente zo maama za bbulu tezirabirira mwana gw'ozadde. Ffenna abali wano waliwo atakimanyi nti maama yabeera nannyini mwana ebyobulimba bye tuliwa abantu mbu taata ye nannyini mwana maama yaba nannyini mwana era eba property yo era ba product yo. Kati mu bumpimpi maama yabadde ayina okutuula mu bwangu ddala n'atuuza Chicken n'amugamba weewaawo taatawo teyakulabirira naye from today and onwards never do that again. Toddangamu okuyimirira n'ogamba taatawo mbu namba emu kati nze gwe namba emu nkugamba alla Chicken wafunye ekikolimo kiyinza obutavaayo kati nekigenda kuvaayo mu maaso awo. Taatawo ne bwaba mutamiivu ne bwaba mubi ne bwaba muki si kituufu wadde n'akamu okuyimirira mu statement mu kitaawo. Mu mbeera eyo taata we namba emu yandikoze eki kuba taata namba emu nze sigenda namwogerako. Kulwaki? Taata ye byonna ye waddembe talina nsobi ye gye yakoze waawo etya anti bwe nagiyimirira wano nenga nti taata yakoze ensobi wano oli Chicken agenda kuyimirira ku statement zange kubanga nze amwe leader ate omukulembeze ow'ensa omunene omugazi. Kati Chicken ajja kuyimirira ku statement zange agambe naye kasita yamusingisizaayo taatawo talina nsobi yegwe musobya. Chicken ye musobya alla anti taatawo ne bwayabadde asobezza toyina gwe mutukirira na direct noonya ku mikwano gye ne bwe baba basiru banne bw'oboonoonya mugambe naye nedda mbadde nsaba kutuulamuko ne taata wange ate oyagala yajjako etondere gwolowooza olina kyoli Chicken. You are nothing mu nsi eno tolina kyoli. Ffe tugulubye n'ebizibu taatawo nga mwavu ne ssente taziyina n'ogenda n'omubuulira mubuulizi n'ovaayo ng'okakanye. Kyasi ng'oyogedde bwogezi naye nakwadde wadde 10. Nze nina ekizibu ekirala era kye nafuna. By the way kankugambe na bya ddala. Taata wange
kyogere. Tata wange mu mbeera y'abavubuka nga tutandika, tata wange yaneewoleza ssente mu bank. Bw'aneewoleza ssente mu bank nensasulako emyezi nga 6. Ssente zaali zoba za mwaka gumu n'ekitundu ne bintabukako. Duka ne ligwa n'ebizibu nga bingi nenjulira n'okugenda ku kyeyo. Kati taata nankubira emirundi nga sikwata nga bintabuseeko nange ng'omwana nankubiranga nga sikwata ne neewamba emyezi ng'egi 3 naye muganda wange ebbanga eryo kye nawulira alla kati nze bakadde bange mbawanya respect kye nakola myezi egyo gye neewambiramu nze nenkomawo nentandika omunoonya ku ssimu naye n'agaana okukwata. Ivan nkugamba mazima kye nawulira nga mukadde wange takwata simu yange nze nkimanyi nenoonya senga wange mukazi musuubuzi ali awo bamuyita Nantume ali awo ku Owino. She's a senior business lady, mukazi wa maanyi. Ne munoonya nenjogera naye yaŋŋamba nti noonya taatawo omwetonda nti nafumba n'ekijjulo. Alla nafumba n'ekijjulo taata mwetondere era ne mwetondera bwe namala omwetondera ne bikyuka. Kitegeeza nti nenjayana gye nayayanamu okusooka okubulamu gino emyezi 3-4 singa nagenda bugenzi bwe ne mugamba bitabuse wano byali bijja kukola ki? Bijja terera. So nze advice gye nyinza okuba muganda wange Chicken wekkakkanye tolina kyoli. Chicken tolina kyoli oli nothing. Tolina wadde. Kale wulira mboli mu kusaba deni etaatawo. Yenyini gwe kenyini omulaze nti toli mwana we kati deni oyagala yaki. Mbunkumisinga omukwano gwe ku media. Abaana media zino zibonoonye. Mukozese media ebituufu bizina okukola. Nti kati sawa zina abasuubuzi tulina n'ebizibu biraba ebiriwo byamalenti okwongeza obumenyi bw'amateeka amasannyalaze n'ebirala bingi. Omuntu mu kifo ky'okuvaayo okwogera ku nsonga challenges affecting all the people in Uganda. Oba traders in Uganda challenges kubanga omulimu gwaffe gw'obusuubuzi mugazi. Omuntu avuddeyo ali mu kuchallengingira taata we ku media. Befudda batalina byakola. Ekintu kineno ekyokubeera era nkubulire ffe abavubuka otulaba kubanga Chicken muvubuka nange ndi muvubuka nga ye ffe tutattanye eggwanga lyaffe lino tutattanye eggwanga lyaffe tulimazeewo kuba tuganye okulirowooleza. Bamwami Museveni, President Museveni b'emyaka gyabwe bagikozesa. That's why balina mu buyinza era batukulembedde bataddewo ne bonna basome bakoze bye bakoze. Ffe tuganye obbagatako ettofaali tuli mu kulwanira ku TikTok liyale. Kyovola programu nga zino ezaali badde ziyigiriza abaana batya bwe baali badde beeyisa mu bulamu bw'ensi. Mwana wa nnyabo kankusese tolowooza nno gavumenti abadde nnyo abaana tebaziwuliriza because bw'omukubako bakusiba. Ewa ani yagamba nti bw'okuba omwana ng'omukubye bituufu bakusiba? Awo nze tata wange yankuba naye mwebaza nnyo emigo gye yankuba. Tata wange yankubako nga nkubira gurupu naye yaziyitanga kampuni saagala kampuni naye abaana bonna be yangobamu. Abamu balalu abalala bali wano banywanjaga abalala bagenda n'ebyokuyimba badduka kusomero ng'okuyimba nga tannamaliza kusoma n'adduka agenda atandika okuyimba nga balaluse. Abamu baafuukira ddala baferiya. Kitegeeza senga teyakkuba senga toli ne mwebaza weebale kunkuba. Embeera eyinza okubeera neenyiza taata wa Chicken bwe butambi bwa Chicken obwafuluma. Tolowooza nno mu kufuluma kw'obutambi taata wa Chicken yandiise omwana we n'amukansolinga oba n'amugunjulanga omuzadde. Waliwo ensonga lwaki taata n'okumuyita teyamuyita. Omwana yalema okuteekawo ekisa kino omukululo. Taata atuuka okukwata essimu agamba alo John, nze taata wange ampita nnyo John. Alo John, nkwetaaga jangu ewaka. Chicken yajjawo omukululo ogwo, yajjawo akabuzi akabagatta. Era mama wa Chicken musuubuzi wange mama wa Chicken
oyina okudduka emisindo okulaba chicken addemu ensa kuba n'okwetonda kwennyini agenda kukolera ku TikTok asobole okukuza emitima gy'abantu bw'obanga tatawo tomuwa kitiibwa oba ogamba chicken aveeyo ku TikTok kati nze nyinza okukola ne chicken business yonna nga ntya chicken nze nenkola naye business ayina numbers addamu enamba eriwa bamulimba naawe tata wange atera okwongerera akagero k'okonkwo Mr. Okonkwo baali balina program gye baali balimu katabo n'abantu kati abantu ne bamuwa amaanyi mangi ngenda kumugamba ddemu akangerere nzije nkabulire media abantu ne bamugamba gwosinga oli w'amaanyi birerere kaakati n'abagamba kati enkya tugenda okwekalakaasa nti ye sawa mmeka nti nnya Okonkwo nti naye Okonkwo gw'olina kutunula mu maaso tutunula mabega naye tujja kuba saawa zinaawerera nnyo ffenna tujja kuba tukoze eki tuzze kati yalina enkuyanja y'abantu abo abantu abagamba balina crowd bagenda okutuuka mu lujjudde Okonkwo essaawa zagenda okuwera 6 ng'atunula emabega ng'ayinayo wadde n'omu bamuganda tunula mabega ku ssaawa nnya kati crowd ya wano eya TikTok eyinza okwesiguza oteeka ekintu ekyobuwemu ku TikTok likes ne comment n'olaba mitwalo nojja ng'oyogera programu zino ze tuli mu kwogera essaawa zino ezizimba eggwanga n'otafunayo neegi nga buli ayitako alaba bulabi n'otunula eno nga baview abalabye nga giri emitwalo 4.5 naye nga tekuliiko akonye mu mutima nti like awandiiseko kagambo nti oba thank you okujjako ate bannakigwanyiza oluusi abakulwanyisa ye n'akulaba ng'oloteetinga ku mitimbagano n'akwata akatambiko n'akamuweereza n'amugaa nti genda bw'ona okasanga omuwemule kati chicken ye Mr. Okonkwo crowd eyo tekulimba ugifunyeemu ki era n'abakuwa ssente nti nangiraako babadde tebamanyi ky'olina taatawo balowooza nti eri crowd nti ogirina naye mu byaddala togirina ani atalaba Ashibaaga Kato gw'omanya Ashibaaga Kato anti nze nali simanyi nti nsobola n'okwogera ekigambo kyonna ku TikTok awo wona Ashibaaga Kato Facebook nga Ashibaaga Kato ayina amaanyi nagenda nasinkana ne president nazeemu okutunuulira Ashibaaga Kato nga ne bw'omusuula kasasira embwa temulya n'agamba ng'ali mu kulaajanira omusajja gwe bayita Kasuku naye Kasuku nange onteeke ku lisiti taata onteeke ku lisiti nawe bw'ojja okuba so eno ensi ffe tuleke kulimba era mu mikwano gy'omu nsi yonna yenze asooka owookubiri taatawo ne maamawo bawulirize maama bw'olaba ng'akukyamya kuba wagambye nawe kennyini nti kati oli muzadde kati bw'obanga essaawa zino oli muzadde kyokola munno nawe kyebagenda okukola enkya abaana bo bagenda kuyimirira ku TikTok nga bakutyoboola bagambe ne jjajja ne taata waffe n'obazzukulu bakuvume abazzukulu bo batandika okugamba nti ne jjajja naye yavuma jjajja yavuma taata we yagambye taata we yakuba maama we kale wulira taata namba emu yakuba maama we kati abeera jjajja wa chicken nti nno naye kakerenda kalayika kava ku lubaya kale mugende ebbanja lya mwenge liggwe na mwenge so ebigambo ebisembayo eri namba emu ebigambo ebisembayo eri namba emu taata omwana yafuuka musege chicken yafuuka musege eri ensi eno kagambo musege si kanene ani nalikozesezza muyaayu nti yafuuka muyaayu naye taata omwana mwegendereze oya nti asobola n'okuwa obutwa wabula yimirira mu kisenge totwala busungu buno yimirira mu kisenge kyo weegayirire Katonda amukyuse kubanga bw'onoomubonereza n'okolimira mukolimire agenda kujja n'ejjambiya ewaka kutemeka omutwe ekirala tulabye nnyo baganda baffe ababeera ku mitimbagano kati baanodi baganda bange kati ng'ababandiko abanzirako naki babeera ku TikTok zino ne balaba abaana ba chicken bwe baali badde beegomba nga bali ku TikTok bali mu kutyoboola bakadde baabwe okwo pisa ki gy'oli mu kusiga eri ensi eno kubanga by'oli mu kukola chicken kati bino tebikyagenda luli twayinanga source of history twayinamu ororo tulinamu written source oyo written source of history nga ye history alwawo kubanga yabanga mu kitabo nga mumuteeka kati essaawa zino tulina kye bayita social media kino tekigenda kuvaawo kuba mwakafaananyi nga mutabani wo n'omwana oli gw'oyagala muzzukulu wo n'omwana oli gw'oyagala ennyo gwe wayogeddeko gw'olina oba abaana b'olina
ng'ayimiridde bw'ati ali mu kulaba watyoboolanga jjajjaawo. Jangu otyoboola abagagga n'abakazi abaami n'abakyala abagagga b'omu Kampala abatemula abantu n'okubayisa obubi. Buli muntu ajja gamba walwanirira ensi naye ng'oli ku mukutu guno ng'oli mu kuvuma taatawo. Maama alina kukola ki mu mbeera eno? Maama kati guno omulimu omunene ennyo guli ku ye okuyita chicken amutuuze mu bwangu ddala. Ye chicken ne maama wa chicken bagende beetondere taata wa chicken. Maama wa chicken ne chicken bw'aba alinayo ne baganda be n'abafamire mugende mwetondere taatawo. Ekyo olaba kisoboka kubanga ekyo ekikolimo taatawo kyagenda okukuba kigenda kukwata omwana n'omuzzukulu. Mbirabyeko. Ffe twalina omuntu waffe eyo sijja mwogera yatyoboola mukadde we ninamukolimira namuga nkukolimidde toliraba mirembe obulamu bwo bwonna nga biringanga ebyokusaaga. N'asooka n'azaala abaana babiri bonna nga bafa. Yasooka yali mwana muwala yasooka namuga nti egyofumbiddwa tolizaalayo mwana mulamu. N'abazaala bonna nga bafa. N'adduka emisinde n'agaaka ngende e Kampala. N'ajja e Kampala n'afumbirwa omusajja mulala n'aga nti n'oyo gw'ofumbiddwa kiraba kye kimu. Kati ne batuulanga abafamire ne bagenda ne bamwetondera omukadde. Maama munnange wankolimira n'amugamba kale nkusonyiye naye bwe yavaawo n'amuga nti naye era ne boolizaala tebali baamunsa. N'agenda eyo mu Busoga. N'azaala abaana nga babbi nga bonna abaana bonna n'aba n'ebizibu mu famire nga yabonaabona yekka. Era n'amaliriza ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno nga tali bulungi n'abaana n'essawa ya kkati bakyabungabunga. So twegendeze nnyo ebigambo by'abakadde baffe mu kaseera akafaanana bwe katyo. Basebo ne bannyabe ensonga zeezo Chicken ndowooza afunyemu ekyokuyiga n'abazadde abalala bafunyemu. Nze mwennyini singa mbadde nina essimu ya Chicken mbadde ngenda mukubira mugaye nti mwami Chicken abo baakabaata njikuwe kubanga babadde ero jjajjimpa abo baakabaata munnange bo baagala kontenti kubanga era ka vidiyo katambudde nnyo kati bo ebyo bye baagala. Emidiya eno bo babe ffe tuba twagala content. Mwagala content. Naye nga tebira kyegenda kuyamba. Tebayina makulu. Mwami Chicken komawe katata wakulindiridde. Funayo mikwano jonze nange nga president w'abasuubuzi mbeera ne business schedule. Naye bw'ononkubira nsobola okuwaayo akadde ne ndaba bwe tumunoonya. N'oyogerako naye. Taataawo ne tumunoonya. N'ofukamira n'omwetondera ate no maaso ga video zino. Kuba kati byagenze mu kamera. Kuba byagenze mu kamera. N'ensi ekusonyiwe kuba n'ensi nayo yakolimidde. Toyinza kuzanyira ku mukadde we. Amaanyi mangi. Chicken ensonga zeezo tukola bizimba ffe. Beere bulungi mwera.